أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تواني زاكو تيمبو لميلم بسلام تي في مويبالي كوبيرا يوم مويبالي كتامبلا نفي مويبالي ناكو أغلا كسوما زي مصطفى محمد متوهي مواني زا كو بروغرام اكوبو مبوزي كمرون دي قنو شيخ ياتو سيدا مسوميسا وفي شيخ إدريس أحمد كاسوجيا روبوبو musomesa okuva mu Emirates College Nkowe. Program omulamwa gwe twaliko ku mulundi ogwayita twali ku obuwangwa, ennono n'empisa vis-à-vis obusiraamu oba mu ndaba nga bisisinkanye n'obusiraamu. Sheikh, tukwaniriza. Alhamdulillah. Sooka obuze ku batulaba. Abatulaba mwenna kambanize nti era mbalamuse nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, era mbebaze okubeera nga mugobera programu za Salam TV, naddala programu eno eya ekkubo kkubo ly'obusiraamu. Sheikh, nadde nsoma mu kitabo bakiyita Politics of Modernization kya musajja amuyita David E. Apter. Awandiika ebintu bingi nnyo nga awandika nenga references tuva mu Stone Age tuyingira mu bo kye bayita modernization. Kwambala ngoye, kusoma kuno kw'olubaawo, kuwandiika. Yawandika ebintu bingi nnyo, alina references nyingi, naye yazikola nnyo mu Africa wano. Musajja Mungereza naye yakola nnyo references mu Africa. Nasomyemu olunyiriri nga agamba nti cultures never give way completely to the new. Cultures never give way completely to the new, no matter how ruthless the impact of innovation is. Nti ekintu ekipya ne bwe kijja n'amaanyi gatya, culture tevaawo completely. Nasaitinga example ya president omu yali we Mali mu myaka egyo nkaaga nsanvu, naye president oyo yali ava mu lulyo olulangira olweyo naga, naye eneeyisa ye n'entambula ye n'enkola ye y'ebintu teyalinga nga yaba president bano aba bulijjo, yali yeeyisa nga kingi. N'abalala tubawulira wadde nga obukulembeze teyabugiramu mu bwakabaka mu bwannono, yabula yali sigala yeeyisa nga ki. Naye ng'ate modern president asomedde Bulaaya, naye nga yasigala akola ki? Kati kyagamba nti it doesn't give way completely, tevaawo. Obusiraamu bwe bwajja wano ng'abantu batandika okusoma obusiraamu, waliwo abantu enneeyisa gye beeyisangamu, ennono, kalicha, ebyobuwangwa byabwe. Ne tugenda nga tusoma obusiraamu, abalala ne basoma Western Civilization, ne tugenda nga tukyuka mpola mpola. Naye waliwo era ebitaakola ki? Ebitaavaawo. Ng'omusiraamu ayagala obusiraamu bwe. Era ky'ekibuuzo kye twatandika nakyo pulogulaamu yayita. Ddi lwe ŋŋamba nti ebyobuwangwa mbivuddeko nzize ku bya busiraamu? Oba ddi lwe ŋŋamba nti nze ebyobusiraamu sibitegeera, kansigale ku byobuwangwa byange? Ekino ky'osembezaayo tekiriiyo. Wangi? Tekiriiyo. Tweza gadi kanve ku byobusiraamu sigale ku byobuwangwa. Sheikh, ng'okigobye ku makya. Anti siina wenyinza kukiyingiza. Kaati kiri ky'ogambye nti nve ku busiraamu sigaze ebyobuwangwa, nikyenda nakyo ndaba ng'ekizibu. Osobola okukyogera naye nga bwe nakuwadde ebyokulabirako. Tosobola kuva ku lulimi lwo. Olulimi kalikya n'ebirala bingi. Kwegamba nti environment omuntu gy'akuliddemu kalikya ye mwesimbibwa, ate environment yeye erina impact nene ku muntu oyo, ku bintu biki byawoomerwa, biki byalaba ne bimusanyusa ne bimunyumirwa ne munyumira. Kati gwe tosobola kugenda mu Buwarabu n'ogenda mu Sahara awatali wadde omutino, n'omalayo olunaku lulamba nga bikyakunyumira. Mudungu ng'olaba musenyu na gulu
Niyo liya inzo kutuka na kati, masha Allah. Nola bengeli jakula chi. Waluo, inzo kutunu li rengamia, nola ba, buhaji wembe, jabwa, ajiri na kebi nitu biitilivu. Mbogenda mwaba balunzi bentabo. O agambo nitu kufa wakili umulala afa. Ujio gamba jiwaba wadeyo ente, lina agama nti ya enteza verizija gendela. Tezigendela wele. Watuwale ente kusibu jituwala. Era wajisanga kutali. Ni wamuenu. Ya. Ngeri yao wajisibye kumugua. Agamba kubonebone. Echa kuleteno chi. Kakati lo chidaba. Kakati tosobola. Kati abo bubaba angabayi ingi do msidamu. Ugenda bakulotia. Kyovula ba obusina mu tuga anti buli universal. Butegeza anti busobola kwa accommodating. Abantu bonna mu kalichazi zaabwe. Waddenga waliwo ebitono tono be ebimu bibasobola okubiba ino okuvaako. Kati ngeje kyo ganti enteza bete jagendera bwerere. Nga tata w'omwana ye wali omwana wadde yafudde. Aha. Naye tuyina bye tubalekera. Kari ato inzo kusange eno kari cheno jetugambi yoku wa sokumpi. Atenga mwana watu ngojeke vipitono tonongecho. Alemu ngeje kubangu hira. Hira pa wasa kumpi. Akotipa wasa wala. Hatu je kusange je kubangu hira. Eri kubango orede bagenzo kuingira obusilamu. Nge eyabwe mwecho. Ekwata gana neyaba warabunga. Teba na ingira obusilamu. Bakirizi vwa. Noruecho. Baso ulogena na chom maso. Kakati buli lwachi leta mubana ataba tachimanyo vota vula vusabutabuli buzi. So long as. Nga chivali koche vanyuele deko na chochi. Usida mbu achikiriza. Chichi dale chingano kuchikora. Anti si dini. Si teka. Si dini. Buwangwa. Echintu chivagama anti halali. Chiba cha kukirizibwa. Na yeti chiba tichina nkizo. Kuchirala. Chichina nkizo chiba ganti chiri wajibu ba chiri sunna. Chiba chiri kempera. Kati chine choku wa soku mpiti chiina miza. Teri yu hadithi jo inza kusoma gama nti. Echikubiriza. Sinti buwe mpa soku mpi. Nti mfune mpera nyingi okusinga wasize wala. Ate wali mpera zofuna. Mpera zofuna mkuwasa. Siku wasa kumbi. Aa. Atewe mbira kuthawabu maximization. Anti ugambi techiri imu. Ate mkulaze nti olusi chinza no dutabula. Kati hatao biina mwe biyingira. Walu ne butuna agina maso wachifijia kutoka kecha sadu dharia. Kakati. Walu ebimu bia sigali denga situna bagenda wala nyo. Kati ekisooka nti kukugambye nti obusiraamu mu kuwasa kye bwateekako eddiini kye bwatwala nti essira kyo kya ddiini kuwasa mukyala ng'alimu eddiini fadhufaru bidhati ddiini teri zajja nga ziga nti waliwo empeera kuwasa ba akaribu n'olwekyo kyasigala nga kiri halal naye nga tikiri ku nkizo. Umutu wa watachikoze, tafuna musango, na katono. Okay, ate wachikola? Wachikola, nadalangi wabwe bachimanyira. Habata inagundi. Tibachimanyira. Tibachimanyira, habata, ukati uwo inakusoma hadithi eri. Tiyombaka sallallahu alayhi wa sallam, msuwaso eri gundi, halal. Na ya kanti wafete, nagana kusubizo kusomera hadithi, kuata kwecho. Hadithi mu yavako Ibn Umar anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam su'ila an akli dhabbi faqala la akuluhu wala uharrimuhu. Sijiria na siganti li haram. Otyo. Indala yali an Khalid ibn al-Walid anna hu dakhala maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bayta maimuna. Mbaka yali na Khalid ibn al-Walid. Niba ingira mnyumba ya mchalo wa nabigo wa itama madhumona. Fauti ya bidhabbin mahanuth. Niba mulitira nyama yenswaswa yukidua kumuliro. Nkaridi. Kumainja uva kumanda.
fa ahwa ilayhi rasulullahi biyadihi nagulolo mukono gwako leki atoleko biyadihi faqala ba'du niswa akhbiru rasulullahi bima yuridu an ya'kul umbaka mubulire kicha yagalo kulia kakati aliye kyategedde faqalu huwa dhabbun ya rasulullah yomganti nyama yake yanzwazwa yanzwasa farafa yadahu najayo mkono gwe farafa yadahu faqultu aharamun huwa ya rasulullah yombuzanti eri haramu kujire nagati la lam yakun bi ardi qaumi fa ajiduni aafu nagati waffe si yaliwanga ha nolwekyo mutima gwange gujje nyinyala kakati abantu bwe babanga ekintu tebakimanyira ngewaabwe tekiriiyo nga bakiraba bulu baati balina musango gwe bazizza okujjako bafuna omusango babeera ngaekyo kiri halaali bakiresewo ate ne bakola kiri haramu kati omubaka sallallahu alaihi wasallam bwaba ti yalya nyama eno ya gundi nyanswaswa ne baleeta eyembuzi yo naalya omunenya muki tiyaganye ekintu ekiri halaali lima tuharrim ma ahalla llahu lak naye teyagamba nti yagamba nti sijigaana naam sijiharamisa otyo kakati kankulambululireko kakati ebintu bino bino ebya kalicha abantu okumanyira ekintu obo butakimanyira bi oluusi biina repercussions oba biina maalaati kakati wane waffe abantu bamanyira kuwasa bantu abakumpi abo naye nga mu busiraamu gye baali bakikola obusiraamu bwakikkiriza kiraba wabitali n'ekiddirira abantu abo banafa bawano abantu abo balaba nga baluganda ate ngeri ekituufu baki baluganda olw'okumpi kakati olw'okuba tebabawasa babalaba nga baluganda n'abantu bano abalina ebintu bino ebyokutambulatambula ebyo era tebabatunuulira mu equation tebaliimu okitegere kyenga ne bebeddira ogumu ekyate topic ate endala abo bali wala omwana wa taata w'omuto abo benjogerako omulabira ddala ngaali haramu kojjawo waki otyo kakati ne bwe biba bino emize gino emibi era buba bababuuka bwe munagulawo omulyango guno basembedde kakati embeera eno gwe omuntu asanga omwana owa kitaawe omuto ono omulenzi ono muwala nga banyumye bali kuloozi nnyo natafaayo kubaamu na suspicion ku mulembe guno gwennyini wetwogererako kubanga ono yakulanga mu birowoozo byono taliimu ono mwannyina baga bamukwano nnyo tebatenganaawo tebatengana tewali teri era bwotugamba nti baana baga nti igundi oliko ekikyamu urufu kati urufu n'ekyo yakibayingizaamu bwemunakibajjamu nakino kijja kuvaamu ebiddirira kati eyo gye bayita fiqhu lmaalat kakati nakugambye luli waliwo eddiini kye bayita saddu dharia okutangira okuziba ekkubo erisobola okutuusa omuntu mukizibu oba mukintu ekiri haramu n'ekyo mwekiri kakati mu shariya bwe batunuulira batugamba waliwo maswadiru tashri' al asliya al quran wassunna ne bagattako ijimaa ne qiyas ne wabawo maswadiru tashri' al far'iya ng'ebintu tusobola obijjamu amateeka ku saidi yeddiini naye nga si byebyensibuko al quran wassunna kiraba nabiri ebirala byekugambye ebigoberera
lwakuba tetujja kubigaziya kusinga kaawo. Kakati kye bayita saddu dharia kibeera kintu nga kiri halali. Kibeera kintu nga kiri halali. Naye nga emirundi mingi bwe mukikola kivaamu ebizibu. At least oba mu society yammwe oba mu ki oba mu eji yammwe oba mu ki. Nga originally kiri ki? Kiri halali. Naye nga bwe mukikola mulaba nga muvaamu ki? Kakati mukireka. Sadda lidharia. Olwakabi akayinza okuvaamu. Akayinza okuvaamu. Ekino kisobolera ddala okuyingiramu. Kakati for example kankuwa ekifaananyi kirala ekitali kino. Singa obeera mu society nga bawasa abatali basiraamu. Ba ahlul kitab. Naye nga kifuuse common nti abaana b'ozadde mu kyalo oli bali layikira okukola ki? Okusala eddiiro. Okusala eddiiro. Ekyo tukigaana sadda lidharia. Naye nga kyo originally kikkirizibwa. Kati ebyo kye nakugambye kiri attafaquhu fi ddiini. Ebyo byonna biyingiramu. Waliwo omusajja gwe banda eyaliko prime minister wa Bungereza. Mwerabidde erinnya eyaddiriddwa ne onaaliko. Ani Theresa May? Musajja. Eri musajja we. Oli Boris Johnson? Boris Johnson. Muzukulu wa musiraamu. Ekyo nali nakisomako. Naye jjajjaawe yawasa atali musiraamu. Ne Obama? Ne Obama. So nekiggira neki? Kati waliwo kye bayita saddu dharia. Nti ayinza mu maaso eyo kiyinza okutufuukira ekizibu. Kakati era mu society kino gye kiri embeera eyo ya bunkenke. Gye kiri embeera eyo ya bunkenke. Naye nga bakikkiriza. Siraamu bwakikkiriza. Bwakikkiriza. Bwakikkiriza era nkugambye nti bw'oba ngati nga society eyo gy'obadde onyumya wano. Kugamba nti bw'oba tugwe mbuloga ti mugende mu maaso. Kwaba akimanyira. Era ekyo kifuula obusiraamu okubeera nti swalih likulli zaman wa makan. Kiraba. Naye ate n'ekyokutambulira abantu kwegamba ekintu kye batamanyiira okubeera nti bakireka bwe baba nga tebaguddemu haramu oba kino kye basigaddeko nga tekiri haramu era nakyo kisaana kigende mu maaso. Ky'ova olaba nga ne bw'ogamira amateeka gano ag'essola. Waliwo ebintu bye bakubiriza imaamu okubeera ng'abimanyi. Ng'oluusi baba amuuma tebibakwatako. Okiraba kubanga oyina okutambula n'abantu bonna nga tobakaluubiriza. Bw'oba osaala swala ya jama gwe imaamu towanvuya nnyo. Naye ng'ate okuwanvuya eswala kuli recommended mu busiraamu kankubuulire. So ng'ate kwo kuli recommended. Ng'oli wekka. Kuliko n'empeera. Ate kino nkugaa ekyo tekiriiko na mpeera. Ate ffe tukola vice versa. Era ky'ova olaba mu misikiti kati toyinza kusanga mu swala mu haramu e Makka. Ng'oli awanvuyizza okusoma. Mulimu abantu, mulimu ab'emyaka 9 abazze okusaala n'ekikumi. Finga twakikyusa. Lw'ofunye abakugoberera lw'osoma naziati. Ate bw'obeera wekka ikhilas. Era eswala emu wano ku ze basinga okuwanvuya magharibi. Ne subuhi. Subuhi neyina obudde buwanvuko naye magharibi. Uli asoma naba asoma juuti. Kuba agisoma mu lwatu. Kakati obuseera buyina ebintu bye bugira kati kankuwa ekyokulabirako ekirala. Kati olaba twasadde yidi ku lunaku olw'ejjuma. Amateeka gagamba nti bw'oba osadde yidi osobola obutasaala ejjuma. Osobola obutakola ki? Naye ng'ate asadde ejjuma yakola ki? Yasinga. Yasinga.
kati oino kubyawula waliwo okubeera nti kikukkirizibwa naye ngaate kino ekirala kyankizo bakiweerebwa enkizo okudda nosale byanjawulo n'okubeera nti byombi byenkana bifaanagana tebyenkana kati biriwa obutasaala n'okusaala okusaala zuhuri ng'osigaddeyo katoze mu jjuma n'onaze n'asaala ejjuma ow'ejjuma yasinga wala naye ate mulimu ekirala ekirimu nti ate ku imaamu ono agenda okusaaza abantu nga imaamu w'omuzikiti ogwo ate yekimukakatako okubeerawo asome ne kutuba tagamba nti twasadde egundi ne khutuba twagisomye ate tuddamu ki songa bali ate ekibaganisa manya ekibakkirizisa nti bali basobola obutadda kubanga oredde baawulidde khutuba mu juma manya muyidi kale tewaliwo nnyo nsonga ebazze ate mu khutuba ndala nekibalekerwa naye ate ku imaamu yaalina okukola ki yaalina okubeerawo yaalina okudda asaze abantu kati kwataasadde idi ate libatteeka okyo kati ataasadde yidi ng'oli musajja abo bulina okujja okusaala ejjuma kiraba kakati biyina ebimu oluusi ekifaananyi kye bitulaga sosadduzaliya nti waliwo ebintu ebituganibwa nga wadde byakkirizibwa so olw'okwewala obuzibu obuyinza okuvaamu okukivaamu kyenayise fiqhul ma'alat ate waliwo kakati bw'oba wagenze ku nsonga eyo yennyini nti muyinza okubaamu mafusada akabi obwononefu ate obuyinza nga tebubaddeewo ate ne bukola ki ne bumeruka ahsant kakati musulfiq baga nti daru'ul mafasid awla min jalbi lmasalih oba daru'ul mafasid yuqaddamu ala jalbi lmasalih bwabaawo ekibi oba ekintu ekibi kyolaba nti kisobola okubeerawo kikulembezebwa okukijjawo kukulembezebwa okusinga ku interest gy'osobola okukifunamu era ekyo nakyo kisobola okuyingira awo mu masala ago school fees mungi ayingidde kali kankuwa ekyokulabirako kwekyo daru'ul mafasid yuqaddamu ala jalbi lmasalih kati gwe singa oyagala okuzimba factory ba amayinja oba biki waliwo ebitundu mulimu amayinja biki naye mulimu abantu abasulamu baluti kakati mulimu mafasid eri abantu bana bakolaki abawangalya mu kitundu ne bwobanga ettaka eryo liryo kubanga gwe olinamu interest y'okufunamu income sente its right naye mulimu mafasid kino ekyomafasidi kikulembezebwa kitunuulirwa tukitunuulira okusinga gwe kino kyogenda okukola ki tituga nti aha funa ettaka eddala uva awali abantu ewalala tewali jjinja eki ewalala tewali jjinja anti kaakati ekyo kiba kituuse okuyingiramu ensonga endala basasule baveewo tebajja kulwala mitima baffe buli lunaku bifuba nti olwokuba sente zizo nekyuma kikyonabaziibiika enkoko tezibiika kati eyo esharia daru'ul mafasid yuqaddamu ala jalbi lmasalih kiraba ne ku miriraano mu miji gye tusula ebyo byonna biyingiramu oyinza okuba nga okola ekintu naye nga muliraano awe kigenda kumunyiga nnyo waliwo ebintu ebiri gundi ebirina egindigibo byobisobola okugiraga nti ekyo si kinene naye bwebibeera nga kugamba kikosa kikoseza ddala tagenda kufuna mirembe kyetuva tubeera ne abanizonation nti wano eno zoni yas industries factory kwakati balina west kati ate bwojja factory n'ogiteeka awantu webasula ngaate mugenda kuvaamu omukka omubi chemicals kyenjagala nkugaa nti ebyo bagenda okubiraba ebyo babijja eno oba bakkiriza oba tebakkiriza wangi babijja eno kati ezo zino zekusomera daru'ul mafasid zabiiseeko emyaka emeka miyitirivu naye babirina myaka 1300 babirina tebyaliwo naye ebyo obusiraamu nga bwabiraba dda
kiraba era kyobula ba mu waliwo mugundi ya wa mu Congress ya America ba mu kitongole kiramuzi bakuba bayiya ekifananyi kyo mbaka sallallahu alaihi wasallam bakitimba mugundi bagari ba mu recognizing olwa contribution gye yakola ku mateeka agaabwe gye batambuliza ke society baina mateeka ge bakolera ko nga ga busilamu nga bagajja bisingo bungi gye babijja jino hukukul ansan bi nabi feyo Sheikh tuyanziza oli ku zetwali woteeka libasoma mu mugana amateeka gano ge bakozigira mu koti okujja ke kibi ekibi ojja kisanga kyo kyawukana ne obusilamu ateke bugamba teri yo kirungi mu mateeka kitambuzo obulamu bw'omuntu ngo obusilamu tebwakyogera lwaki ffe tubona abona katuumulemuko ku lutimbo lw'emirembe kuoli program eyitibwa ekkubo oli ku Salam TV katuumulemu katono tovaawo.